Wali kino chana chevi nyo chismai maite family simanche chani. Kati kwa chana kwa wali chiru kwa laba kupamu family. Kale nula bachiru eduo si chino. Atokoni. Ani akumanyi gwe. Fulufigure gwe bata ania. We tunuli lewe na wakula wa imi liobanga kuvye samanti otambu za mikono. Wakula na galali ya 3D disorganized. Ulinga matako gamu 7. Chonacha akula nga bitundu byacha mabia alwasa manege gema. Nene, we noli na chitwe chozunza. Ulinga yeti solu bajolwe tako. Mweni ya remo ulinaka chigwe mbo president advisor. Bakutambuliza wansinga loya lwa tako. Gendo liye muoze bie kwa wakumanyoko. Tomanyira. Ulichikaza atavaru inga na muhimogo. Wakwata akana kabendi no kazina nga basajja bakubuze ese kubanjaliza utisito waziwa ayo wekaza ani andi kuzinye gwe noda kumwana wo mwana no mutuma musebe nyo mbi ba Uganda mwebe nkole David yelo mukendeza amaalo biimbi mwe mukendeza amaalo temuchimanyi ntino lulimirwe muyimba ne gogo terumanyi gogo temanyi Uganda eno mujja kuyimbira bannansi. Na dala Uganda, Uganda liye gwanga, oba muto, oba mukuru, ekiroto chali na kufuru magwanga. Kati wamuna damu kuhisa mba promota baba tegeka maso, ne muda mkuba manyira, bikazi mwe nebisajia mwe. Oli akupakide, akuhiso yimbireba na Uganda, haba ambatu, toja yimbireba zungu, teri akumanyi, oja yimbireba ganda, haba jeno kweya, sente bafuna za mwezi. No damu kumulega lokube Uganda ogende kanabule mogende Masaka ne bakubirenga luno ogenda wa noloza mboline erinye nsiyo na nokanda sente njagala no dola bwezi ne dola no tomanyizo ogera jobere Uganda mukozesa dola munjagala dola promoter kubida agambye jangu munange tuyimbe okolofu ne ka sente nange mfiseko najja kwete tenkanya. Noli okugamba njagala dola jobere Uganda ebintu mubigulira mu dola njagala dola 15 womale 15 njagala yo visa 2 nze ne manager wange ne girlfriend wange ntukeyo njagala akakola ne njaga ntukeyo njagala omwenge ne motoke ye beyi ne hotel ye beyi ne bakuwa ne kadi nga tomanyi jikozesa no tandiko okwekuba ebifaananyi no wekuba ebifaananyi byo tobiva ruwinzo otimba ku page yo Norioko kanda kando omuntu sente na atuke ekiseera nga neke nyini taina wafunira. Nenge chocho na chirete wachi. Maro na kubere excited na butamanya. Wachi totula. No manyanti wemba muyimbi. Lero nchaliko. Neri jebantu wala nange situ kanga. Yo. Wano na abayimbi bebali etanga. Mumenya. Wano abayimbi abamunga. Bilala nye bichi abatunda. Wini no ajitoba kukunama. Bubina bichiba mbina agumataka gali kebituli. Gegacha kutunda tochi alina music nti ali awo haba mu mukaka ne muleke kumala ko bantu mirembe muleke kuzanyiranga mu sente za nkuba kyeyo bajja kubakolanga ebakoza harmonize manager we ya promoter we ya muduseko lwebyo yasabye first class yale abantu bana beba mugoberera manager yatusenga kimutudde mu promoter nadduka harmonize ali kuno kati azunga bamulabye ko mukayembe ali eri ne ba steeper man bali kulya kakola bali mukayembe yo je batudde omuyimbi omulamba nenge chocho nechibireta kimalo munzija ne mukazi wange nzija nachi kati namwe bayimbi mo mwebulirire muvaluwinge ko bana Uganda ababategeka ababagambye mujje muyimbire ku bana Uganda abamu kumwete muri nyanga na kunyonyi oli wagama nte nyonya togira inyamisa no gendo laba kubire muvaluwinge aba mama hoteli ge musaba temumanyi gamente yininga temusoma mateka mutwala mu butwazi maro olubo yingira hoteli notege simu notandika okwemodola notandika okolachi notandika fuwete byaga bya mwene bisigala ambabuze eno je muzungira ne ba manager ba mwesimaye ne ba bodyguard ba kuba nyimba ki baba baze kuyimba ki lwaki tofuno mukisa gofunya no linyenyo ino je okola sente no dayo zine nsizi limu amateko roza bana kusika ke simu. Lwaki toweso nyi wako ekyo olumwenja ganogalwe nagende osijja jinywa omwenge sijja gonywa kangende nkolere bana Uganda nese yongero kumanya chiche mukoze nyo chiche bagendo babako muloze no mujja bwayise no mujja mu Uganda je bakusika kama simu je muzunga ne mamaleja bagenda kumane jinga cheno ja ku producinga nyimba mukomya amaala abayimbi be Uganda muvaluwinge bankuba kyeya babayisa okuyimbira bannansi Uganda egenda kugwamu abantu mugenda kujjanga eno okunoonya sente ne ba promoter bonna mubamanyidde.